بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله الذي أرسله إلى جميع ثقلين الجن والإنس وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Amatenda amajjuvu agatali mu bukendeevu ga Allah tabaraka wa ta'ala tatendwa na kitendo kyonna oba na mbeera yonna ya kumukkakkanya oba erimu obukendeevu bwonna mu mbeera zonna. Ebitendo Allah tabaraka wa ta'ala byayina si bya sizoni nga bw'olaba bwe twogera ku bugagga bwa Allah nti al-Ghaniyu omugagga. Abange tufunanga entegeera nti Allah waliwo akaseera sente zimuggwako oba waliwo akaseera watuuka nga byagaba bimuddeko ng'embeera yaffe ey'obuntu Allah bw'atyo si bw'ali. Obugagga bwe abange tebulina ntandikwa yadde ekkomo, so nga bano abagagga ab'edduniya omuwa emyaka gy'omuwadde ne webeera nsonga nga gy'omuwagaza ya ssente omanyi waakoma mu kuyamba ku nsonga eyo. Bangi batwalidde bajeti z'embaga nga mbadde mumusubiramu emitwalo 3 n'abawa 10 era amaliriza abaga nti mbutuufu embeera mbi, naye nga ye mugagga waffe gwe twalabye ku bwetaavu bw'ensonga gye tumutwalidde. Nabwekityo Allah tabaraka wa ta'ala tumukwasa ensonga zaffe zonna, talina nsonga yonna eri waggulu wa busobozi bwe. Yagamba nti wahuwa ala kulli shay'in qadir. Allah buli nsonga yonna ala kulli mutlaqan, buli nsonga yonna ekulumya omutwe mu duniya Allah yagamba agisobola, talina kiri waggulu wa busobozi bwe. Obuzibu bwokka bwe tulina mu kufuna obugabirizi bwa Allah tabaraka wa ta'ala kubeera nti ffeffe nnyini enniya kwe tusabira Allah mwana wattu tulabanga ebitasoboka. Kyogola mbaka yatugamba tuba tusaba Allah mumusabe nga wa antum muqinuna bil hijaba, musabe nga okakasa kino kye musabye Allah wange agenda kukimpa. Abange taggwako byagaba. Tunulira abasamize n'embeera zaabwe, Maama Fiina n'abamufaanana, Kabaka Ganda, Mutuula Kongo, Bemba Musota, balina amannya ago agatiisatiisa mwana wattu ng'ate si bwe bali. Abaddu batwalidde ebizibu byabwe bitonde mu bitonde bya Allah tabaraka wa ta'ala, byebaka ne bigeregeza. Allah bw'atakiwa mmere kyayuuya n'obwetaavu obulala bwonna kigenda emmanju ne kimala ekyetaago. Talina njawulo wakati wo naawe, naye omuddu gy'atutte ebizibu bye. Abange bi'sa lidh-dhalimiina badala, kukyusa kubi abalyaza amanya kwe bakyusa ne bava ku Allah tabaraka wa ta'ala yabatonda, ensonga zaabwe ne bazikwasa ebitonde ebiringanga bo. Nabwekityo abooluganda abakkiriza, abange fatawakkal ala al-hayy alladhi la yamut. Yatugamba Allah nti mwesigamire Allah wammwe omulamu atafa. Yaraka hina takun, akulaba wonna obeera oli. Ate n'agamba nti wataqallubaka fi sajidin, mbeera kumpi nnyo naawe muddu gwe ng'oli ku sujud. Omubaka Muhammad sallama n'atugamba nti tuyitirize nnyo okusaba Allah nga tuli ku sujud. Mu swala yitiriza nnyo okusaba Allah beebagala ng'oli ku sujud, ate musabe ng'olina yaqiini nti Allah agenda kukwanukula. Allah agambye nti wahuwa ala kulli shay'in qadirun, tetuyinza mugeraageranya. Laysa kamithlihi shay'un, talina kimufaanana. Ate wahuwa sami'un alim, Allah subhanahu wa ta'ala muyitirivu wa kuwulira, muyitirivu wa kumanya. Talina mbeera yonna nga yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, embeera yonna eyinza omumusimattuka n'egenda maaso mu duniya nga tagitegedde. Kamubeere mu ggulu يعلم ما يعرج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها. Allah subhanahu wa ta'ala amanyi bulungi nnyo ebigenda mu maaso mu ggulu, amanyi bulungi nnyo ebigenda mu maaso mu duniya muno. Akaseera ke kamu ebitonde byonna n'obungi bwabyo China
ye biggest oba most populated country mu nsi yonna, naye obungi bw'Abachina abo bagatte n'ensi yonna nga bwefaanana, abali e Uganda, abali e Congo, buli omu ne reesi ye oba n'ekika oba n'enfaanana gy'afaananamu. Ffenna Allah tulaba olulaba lumu, olulaba olujjuvu olutali mbukendeevu, nga tabuliddwa kitonde kyonna mu bitonde bye yatonda, kuba ffenna tuli bitonde bye. Oyinza omuggyako ensonga zo, amanyi obwetaavu bwo n'okusinga bw'obumanyi. Nabwe kityo omutawaana gw'olina gumu, mulaajanire naaja rabbak, mugambe Allah munnange kino, omulezi wange Allah kino, nina obwetaavu mu kino, ajja kukumalira ebbanga ly'onaamala ng'omwesigamidde olwesigamiro olw'okwemalamu, era n'ebbanga ly'onaamala ng'otadde mu nkola Allah tabaraka wa ta'ala byayagala okole. Wa idha sa'alaka al-ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li walyu'minu bi. Allah yagamba agenda kwanukula omukozi yenna ng'amukowodde, omwetaavu yenna ng'akowodde Allah tabaraka wa ta'ala. Ne Allah yagamba ensonga bbiri amanyiza batunira mu aya eyo, omu ku bukwakkulizo bwe weyagala Allah naawe akuwe byoyagala. Abdi yuridu wa ana uridu, oyina byoyagala. Allah yagamba hadith al-Qudus, oyina byoyagala ne Allah ayina byayagala. Naye bw'onaatuukiriza Allah byayagala agenda kukolera byoyagala, bw'onaayonoona ebya Allah, Allah agenda kwonoona ensonga zo, tagenda kuwa byoyagala. Naye mu aya eyo mu surati al-Baqara Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti falyu'minu bi, abange tukkirize Allah, tukakase nti mwanukuzi, tumwesigamire n'embeera endala efaana bwetyo, ate twanukule Allah tabaraka wa ta'ala byayagala oba byabeera atulagidde okubeera nga tukola. Omusomo gwaffe nga bulijjo ebadde ntandikwa tuli ku obulamu obulungi obweyagaza eri omukkiriza mu dduniya bwe buliwa, guzze gutambula masha Allah tabarakallah. Tusaba Allah tabaraka wa ta'ala aguteremu baraka, fe abajjukiza n'abawuliriza, ffenna Allah tabaraka wa ta'ala atuwe tuleme koma kuwulira na kujjukiza, wabula atuwe okuteeka mu nkola bye tubeera twejjukanyiza wakati waffe. Obulamu bw'edduniya buno bwe tuwangaliramu, abange bulamu bwakuwangaliramu nga wejjukiza, buli kaseera bakujjukiza, oyina gwojjukiza. Allah yagamba nti wal asr inna al insana lafi khusr. Allah yalayira omulembe akaseera ng'abantu bonna bali mu kufaafaaganirwa, yagamba nti illa alladhina amanu watawasaw bilhaqqi watawasaw bis-sabr. Abantu abawonye loosi y'edduniya, abawonye okubeera mu kaseera ng'abantu bonna bali mu khasaara, yagamba illa alladhina amanu, istithna Allah najjamu alladhina amanu watawasaw bilhaqqi, wakati wa babeera balamirigana. Allah natugamba mu aya endala nti fadhakkiru fa inna adh-dhikra tanfa'u al-mu'minin, abange mujjukanye wakati wammwe, tuwangaala obulamu bw'edduniya buno nga buli kaseera wasuye wakati waffe. Wasayna al-insana biwalidayhi, nalamira omuzadde omwana eri omuzadde. Allah yagamba yusikumullahu fi awladikum, abazadde Allah ayina kyabalamira eri abaana bammwe, kuwangaala mu bulamu buneeno nga buli omu ayina kyajjukiza munne. Bw'alaba ayina gy'alaze nti munnaye omukkiriza obusiwe bulamu obulungi bw'oteekeddwa okuwangaala. Bw'amulaba nga alina ekigambo kyayogedde nti nedda omukkiriza ali mu bulamu Allah bw'ayagala owangalemu, tateekeddwa kwogera bw'atyo. Bw'olaba bannyinaze nga bambaddewo nti nedda omusiraamu omukyala tayambala bw'atyo obuvunaanyizibwa. Bw'olaba embeera efaanana bw'etyo, abange gwe musomo gwaffe guno, omukkiriza ki kye bayita obulamu obulungi? Omuddu gw'otunako nti mutuufu, omuddu oyo alina obulamu obulungi. Abange ekitegeeza obulamu obulungi ye kennyini nannyini kuteeka mu dduniya muno. Allah tabaraka wa ta'ala yatunnonnyola ma hiya hayatan tayyiba, ki kye bayita obulamu obulungi. Omuddu bw'owangaliramu nti omuddu oyo awangaala mu bulamu obulungi, hayatan tayyiba, omuddu oyo awangaala mu bulamu obweyagaza. Abooluganda abakkiriza, gwe musomo gwaffe wakati waffe tuli mu kutunuulira kiki ekikola obulamu obulungi, kiki ekikola obulamu obweyagaza, nga mwana wattu obulamu buno obweyagaza bw'oba obutunuulidde nga bwe tuzze tubulaba, bugenda kwesiimya nannyini bwo mu dduniya muno, ate weesiimye nannyini bwo mu kabbuli mwalaga. Subhanallah, abakyala abalungi ab'ensusu obamanyi, abayingidde entaana, abadde ne figa, simanya balungi, simanya aba Miss Uganda, simanya gundi, simanya ayina olususu, simanya muyindi, simanya mugundi, la hawla wala quwwata illa billah. Naye bonna omanyi kabbuli kyezikoze emibiri gyabwe, akyayina figa eyo gye yatambulanga naye mu bantu ne bakungiriza, akyayina obulungi obwo bw'olususu,
oluviiri lwe yasibanga ensi yonna nsasagge buli amulabyeko naye kye bayita obulamu obulungi omuddu agenda buwangalya mu dduniya muno ekyo kimu nga bulamu bulungi nga bwe tubulaba. Ekyokubiri, obulamu obulungi bugenda kweyagaza nannyini bwo mu kumugjamu omwoyo. Wannazi'ati gharuqa wannashitati nashta. Allah alayira enzijamu y'emyoyo malayika embeera gye zitwaliramu emyoyo gy'abaddu. Waliwo abawangadde obulamu obulungi nga n'enfa yaabwe bwetyo, abawangadde obulamu obubi. Eyo yonna tujja kutuukayo bi'awnillahi tabaraka wa ta'ala. Ayina obulamu obulungi bwe twogerako mu musomo gwaffe abange bugenda mweyagaza mu ntaana ye. Agenda kuwona ebibonezo bya kabbuli, agenda kuwona ebibonezo bya kabbuli. Ddala mu butuufu abaddu be tulabako abalina ebizimbe mu Kampala, abalina akeedi, balina simanya estates, balina simanya mmotoka bukadde 5, balina simanya mansions, simanya balina obukuumi, balina amagye, balina obwe bulamu obulungi. Nannyini bw'oyo gw'olaba abwina oyo singa ava mu dduniya muno okakasa mu kabbuli awonye, ekitegeeza nti obulamu bwabaddemu bulungi ne mu kabbuli agenda kufuna obulamu obulungi. Abange nannyini bulamu bulungi mu dduniya muno era tebugenda kukoma kumweyagaza mu kabbuli mwali, bugenda kumweyagaza ng'atuuse mu bbaliro ng'ali mu maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala. Nannyini bulamu obulungi bugenda mweyagaza ng'ali mu maaso ga Allah. Nabbi yagamba nti ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu, teriyo omu ku mmwe okuggyako ng'agenda kwogera ne Allah we nga laysa bainahu wa bainahu turjuman, nga wakati we ne Allah we tewaliwo muvuunuzi. Kyogenda okugamba Allah bagamba bugambi sezaala wabadde wano ng'akwagala omutima ne sezaala kitonde mu bitonde bya Allah ekimufuula omulala ow'enjawulo mu gy'oli wawasa muwala we. Bagamba bugambi nti ossi w'ekyalo akwagala ku poliisi leero omukyala yakuwa amawulire agongozeerwe gwe nti haji ossi fama naqul, kikye tuba twogera ku muddu nga bagambye nti ogenda kwogera ne Allah wo, naye abaddu abagenda okufuna obwangu mu kwogera ne Allah waabwe yawma alqiyama abawangala obulamu obulungi, abawangala obulamu obulungi. Ng'omusomo gwaffe tuli mu kutunula obulamu obulungi bwe buliwa. Abanga awangadde obulamu obulungi mu dduniya muno bugenda kutuusa kujjana ya Allah tabaraka wa ta'ala. La yamutu fiha, abaddu b'omujjana la yadhuquna fiha almauta illa almautata alula, tebagenda kufa abantu b'omujjana bawangale fi jannati na'im. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن ميغا جامز ميغا جامتا ميغا ولهم فيها من كل الثمرات buli kibala kyonna kye wali olowoozezza mu jjanamu ekiri obulamu obwo butuukako. Innahum kanu qabila dhalika muhsinin. Allah yagamba bannannyini jjana mu surati Dhariyat, bannannyini jjana nga tebannaba kufuna jjana eyo, qabila dhalik nga tebannatuuka ku jjana eyo, qabila dhalika muhsinin, baali mu bantu abalongosa mu dduniya, baali mu abo abawangaala obulamu obulungi mu dduniya. Walidha kyovula tutunuulira kiki kye bayita obulamu obulungi fi dduniya oba omukkiriza obulamu obulungi gy'oli bwe buliwa. Nga n'omusomo gwaffe episode yaffe yasookera ddala twalaba nti kyosookerako eno just kusika baganda baffe tabadde nabo okujja nabo okutuuka we tutuuse, ne tulaba nti mu musomo gwaffe egimu misomo egyasooka nti kye bayita ekikola obulamu obulungi eri nannyini bulamu bulungi mu dduniya abange ekisookera ddala kye bayita obulamu obulungi omuddu okubeera nga yakkiriza Allah, al-imaanu billah, omuddu okukkiriza Allah. Teriyo kikola bulamu bulungi, teriyo muddu awangadde bulamu bulungi ng'omuddu oyo kafara billah, yakafuwalira Allah. Tomutunulyanga n'omubala Bill Gates obulamu bwawangaddemu bwa kinaku, kubanga idha mitta ala dhalik, Allah singa anaamugerera ne bamuttira n'amujjulira ku bulamu obwo, newankubadde bamurankinga mu ba millionaires, billionaires n'ebirala by'oyinza obbatuuma abantu abasinga ssente mu nsi, naafa nga tayina Allah, takkiriza Allah, agenda kufuna adhaabu za Allah mu kumugjamu omwoyo, afuna adhaabu za Allah mu kabburi, afuna adhaabu za Allah nga tuba mu ntaana tugenda mu bbaliro, afuna adhaabu za Allah mu bbaliro,
afuna adhabu za'alla fi nari jahannama khalidina fiha ma damatu samawati wal ardh awangalidde bwere afudde takkiriza Allah abange yenna afudde jeno simanya jeno gundi simanya lieutenant gundi simanya kopolo gundi mwawulira Allah bajjulula n'ebitiibwatiibwa bw'edduini abalina bucepecepe afudde yenna mu kitiibwa kye nga takkiriza Allah we agenze kabula muliro wa Allah tagenda kuyambibwa maje kabagenda ku ntana ye bakube emizinga tutu entana ye bagikuume baleta abafuna abasinga okubeera bagikole bayiwe mu ttalazo omuddu oyo ng'afudde takkiriza Allah ne bw'abeera nga ranka gy'aliko ya Amerika abasinga okubeera highest ranked abamaje abawaggulu mu nsi yonna amaje oba ga Israel gomanya agasinga okubeera gago naafa nga takkiriza Allah ensibuko y'okubonaabona kwe abanga abakkiriza ekikola obulamu obweyagaza si bitiibwa bya dduniya si jeno kopolo nga tokkiriza Allah si kulankingibwa mugagga asinga obugagga mu nsi muno nga tokkiriza Allah si kulankinga ng'omuddu asinga alina ebizimbe alina akeedi ennyingi nga tokkiriza Allah saada esookebwako ddala mu buwangazi bw'omuntu nti omuddu oyo awangaala obulamu obulungi abanga omuddu alina imaani omuddu alina obukkiriza mu Allah anaafa nga takkiriza Allah agenda kuwangaala oluvannyuma lw'obuwangazi bw'edduniya buno obumpi ng'agenze mu ayatul barzakhiya obulamu buli obwejjiji abange tagenda kuddamu kufuna ssanyu tagenda kuddamu kufuna kifaanana ssanyu tagenda kuddamu kufuna yadde empeke wadde olusu lw'essanyu abanga obulamu obulungi ekisookera ddala ekibukola kukkiriza Allah tabaraka wa ta'ala bonna be mulaba bafudde abazannyi ba firimu simanya omuddu omu yakaaba amaziga nga bamugamba nti waliwo omuzannyi wa firimu afudde oba bamuyitaani yali azanya firimu ng'erimu bavuganye emmotoka nga zidduka omuzannyi oyo n'afa tulina gye twali eyo ne bamubika nze nga simumanyi namumanya naye omuddu omu we twali n'akaaba amaziga nti afudde muzannyi wa firimu afudde muzannyi wa wrestling afudde muzannyi wa mupiira afudde abange kabawangaala obulamu bonna obwo obwa celebrity bawangaala obulamu obwo bwonna obw'okubeera nti ba stars nga we babatuuma stars naye ng'eno reality si ba stars owulidde bawangaala obulamu obwo naye ke kamutaana n'olabanga omuzannyi oba muggyemu omwoyo Allah n'amuggyemu omwoyo ng'afudde mu kafiiri omusambi w'omupiira agukusambire yasinga obw'ebbeeyi mu nsi yonna n'afanga mu kafiiri politician yenna gw'oyagala n'ekibiina ky'oyagala kifuge oba ekifuga oba ekirifuga oba ekitaafuga ng'okyagala n'afanga mu kafiiri abanga abakkiriza omuddu oyo munaku talina kaalina awangadde obulamu obukyasinza okubeera obwa wansi tunulya basajja wattu sebaana bwe twakulya tulya insurance company ndowooza yasooka mu Uganda gye bayitanga Swico nakati ekyaliwo nga bakuba akayimba kaabwe nga bakuba insurance company ng'ayingiza ssente lumu yali ku TV sebaana n'agamba nti alal aqali ekitone ennyo ndowooza buli lunaku yamala abalamu ng'alaba ayingiza obukadde obutakka wansi wa 3 assets ze z'ayina naye ali duddawa alya mmere ki asula mu nju ki ayambala lugoye ki bamuziika kalule mu kyalo eyo munda enkuba yonna ne bwetonnya mukoka amuggweramu ali ku bibonerezo bya Allah amubuuza nti man rabbuka la adri nga ba'adhab ani mulezi wo simanyi sente tezimugasizza abanga abakkiriza ekikola obulamu obweyagaza ekisookera ddala nzikiriza bwetereera ogenda kufuna essanyu mu dduniya n'oluvannyuma lw'edduniya ensonga ey'okubiri gye twatunuulira ku ki kye bayita obulamu obulungi nga gye njagala tuttaanye biidhinillah tugende ku yokusatu akadde kanaba katusobozesezza ne tugamba nti kye bayita obulamu obulungi omuddu gw'otunuliranga bw'otunagamba nti omuddu oyo alina obulamu obulungi yagamba nti ye muddu okukkiriza Allah omuddu okukkiriza omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam omuddu okukkiriza omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam abange obulamu obulungi Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti laqad kana lakum fi rasulillah huswatun hasana Allah yatuwa ekifaananyi ekisinga okubeera ekirungi ekyokulabirako ekisinga okubeera ekirungi ila hadhihi al umma al mubaraka umma eno ey'ebbeeyi umma esembayo
umma yekitiibwa waja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada ala nnas. Allah subhanahu wa ta'ala gan kuntum khayra ummah ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari mpaka aya jeggwera alaga bulungi obwa umma eno esinga umma muzonna emirembe gyonna egyasooka erina nabbi asinga bannabbi bonna imamul anbiya omubaka Muhammad sallama imaamu w'abannabbi imaamu w'ababaka agenda okujjanga wankizo eri ababaka bonna yawmal qiyama ahabbu albashari ila Allah khairu khalqillah ekitonde ekisinga okubeera ekyebbeeyi maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala abanga abakkiriza kyebayita obulamu obulungi omuddu gw'olabanga nti omuddu oyo awangala obulamu obulungi omuddu yenna gw'olabanga akkiriza omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama omuddu oyo awangadde bulungi omuddu oyo awangadde bulungi. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba mu Qur'an qul Muhammad abadde bagambe in kuntum tuhibbuna Allah mu surati Imran abadde bagambe nti baba bagamba nti baagala Allah fattabi'uni bagambe bagoberere yagamba nti bagambe bagoberere amakulu tugoberere omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah subhanahu wa ta'ala n'alaga omukkiriza ono biki byagenda okuwa ng'ogoberedde omubaka Muhammad sallama ng'obuwangaazi buno obw'edduniya ng'obuwangadde ng'omubaka bwe yasomesa ng'omubaka bwe yabuwangaala ng'omubaka bwe yalagira. Allah yagamba nti yuhibbukum Allah omuddu yenna anaawangala mu dduniya muno abanga ayagala obulamu obulungi nakkiriza omubaka abange Allah agenda kwagala. idha ahabbaka Allah waba akwagadde kiki otagenda kufuna mu dduniya kiki otagenda kufuna mu dduniya inna Allah yu'ti dunya ma yuhibbu wa kariha ena dduniya Allah agiwa gwayagala ne gwatamu. Allah subhanahu wa ta'ala wanaaba akwagadde abange kiki ofiiriddwa era kiki otagenda kufuna naye mu ebigenda okutuusa ku mahabbatullah Allah okutwagala omuddu okubeera nga akkiriza omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala atugenda nti huswatun hasana kyekifaananyi ekisinga okubeera ekirungi. Tulina baganda baffe bamikwano gyaffe be tulinamu thiqa. Omuddu oyinza okubeera ne mukwano gwo nti butuufu mba nnoonya omukyalo w'okuwasa Abdurrahman nandabira omukyala atenze mbuuza tukimala thiqa gy'olina mu mukwano gwo oyo mukwano gwo. Abaddu abamu abeera bezi ne bizinesi n'agiyingiramu lwa mukwano gwe olwa thiqa oba olw'obumativu n'obukkiriza bw'ayina mu muntu ono abanga abakkiriza teriyo asinga kubeera wa bbeeyi oluvannyuma lwa Allah tabaraka wa ta'ala mu buwangaazi bwo kusinga mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dumba sahaba radiyallahu anhum bamulaba omubaka akaaba amaziga omubaka sallama n'agamba asahaba Aisha amugamba nti ya Rasulallah atakhsha alaina okyatutya weeraliikirira kiki kikweraliikiriza kikikabya amaziga n'amugamba nti ya Aisha inna quluba al-ibad mazima ddala emitima gy'abaddu alowooza ku umma eno omubaka yalowoozanga ku umma eno nemukabya amaziga ng'akaabira gwe gwataalabako akaabira nze gwatamanyi akaabira basahaba be yali nabo akaabira abaana batannaba kuzaalibwa mpaka Allah bw'anayimirizaawo qiyama n'agamba nti ya Aisha inna quluba al-ibadi mazima ddala emitima gy'abaddu giri wakati w'ennwe za Allah ebbiri yuqallibuhu kaifa yasha emitima egyo Allah subhanahu wa ta'ala agikyusa kaifa yasha nga waba ayagadde. N'agamba nti yusbihu ar-rajul omuddu asobola okubeera akeesa ku makyanga musiraamu wayumsi kafir ne buwungeera nga alutazze atunze eddiini ye. N'agamba nti wayumsi ar-rajul ate busobola okuwongeera akawungeezi ng'omuddu abadde mukafiri. N'agamba nti wayumsi omuddu wayusbihu omuddu n'akeera ku makyanga ng'omuddu oyo musiraamu. Omubaka sallama n'agamba nti abange fattaku dduniya abange mutennye edduniya eno. Obulumi obwo mbaka bw'ayina ekimukabya amaziga ago kitaawo g'atakkaabirangako oba mukazi wo g'atakkaabirangako oba bbawo g'atakkaabirangako omubaka alina kyalengedde mu maaso eno bulumi bw'alina gy'oli okubeera nti tekikutuukako. Kyevalayo mu bigambo bye yatusibiranga omubaka
yasabanga Allah tabaraka wa taala ezimu ku dhikri zeyagiriza ummeno naga nti abanga abakkiriza mutizenga nnyo gamba Allah tabaraka wa taala ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika wala ta'atka owange Allah subhanahu wa taala omukyusa w'emitima thabbit qalbi ombaka alimu qorabba ummeno alimu kulera ummeno butya abaddu babonye munezi wa Allah tabaraka wa taala kaifa nakhjar tuwangala tyanga tukwatiwe ensonyi ku sunna zombaka Muhammad sallama tuwangala tya nga tukwatiwe ensonyi okutuyita amanya amasiramu tuwangala tya nga tukwatiwe ensonyi kwebyo mbaka Muhammad sallama subhanallah byajja nabyo lero omuddu omusanga bamuyita Muhammad nagamba la nze Medi omuddu omusanga bamuyita Aisha nze Asha omuddu omusanga bamuyita Sofia naga nze Sofi omuddu omusanga bamuyita Abdul Aziz nze Aziyoni la hawla wala quwwata illa billah omuddu eddiini ye muswaza okufaanana omubaka kimuswaza naye la hawla wala quwwata illa billah abange weesambye ofiiriddwa wejjeeko ekisinga okubeera ekyebbeeyi mu buwangaazi bwo abange obulamu obulungi buli mu kugobera mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama mu hadithi emu omubaka okwagala kweyanjagala kweyagala mukyala wo kweyagala bbaawo kweyagala abaana bo kweyagala bazadde bo mu hadithi emu omubaka yagamba nti wuditu law anni ra'aytu ikhwani yagamba negomba singa ndabe ku baganda bange ekyakyogera waliwo sahaba radiyallahu anhu basahaba ne ekigambo kino kyazitowa nti ate nabbi bani beegomba okulaba abatalife nga balabe be basinga basahaba bamugamba qalu ne bamugamba nti ya rasulallah alasna ikhwanuka festuli baganda bo omubaka n'akawanga mulagiba naga nti bal antum ashabi mumuli mikwano gyange nagamba nti al ikhwani baganda bange yagamba nti unasun ya'tuna ba'd bantu bagenda kujja oluvannyuma lwange ng'omuddu bamugamba bugambi nti omubaka yakuza ekirevu masha Allah tabarakallah ekirevu n'akireka abantu kaba mujeje kaba mukakkanye omubaka engoye ze zaali zikoma wano bakyala b'omubaka baali bambala jiribabu bawala b'omubaka baali bambala jiribabu omubaka sallama yafaanananga bwati yatambulanga bwati yasuubulanga bwati yayogeranga bwati yalyanga bwati yeebakanga bwati omuddu ono fi'lan n'abissa mu nkola omubaka agamba nti omuddu oyo muganda wange basahaba bamugamba nti omubaka ogenda kutegeera otya abantu yawma alqiyama nabbi n'agamba nti abantu abo ngenda bategeera ku athari alwudhu ngenda bategeera ku bubonero ebifo ebyafuniranga mu wudhu bagenda kujja yawma alqiyama ng'ebifo ebyo byakayakana kwagenda okutegeera abantu ba ummaye subhanallah omubaka musallama abange yakwagala olwagala muzadde olwatayinza kwagala wallahi omubaka yakwagala olwagala mukyalo olwatayinza kwagala oba omwami olwatayinza kwagala walawu kababeere abaana bammwe abange abaana baffe tebayinza twagala kusinga mubaka omubaka musallama n'atuuka okutuuka ng'afa naye ng'agamba kimu ummati akabira ummaye nafa as-sala wa ma malakat aymanukum alamira ummena abange mwekwate ku swala nga leero tulina abazadde atuuka okuvaamu omwoyo Allah amujjulula alamira baana lubaale tabange nfa n'ebibbo by'abalonga abo bocha abange nfa tuli omuzadde gyavugazza abaana be otuli omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam gye yavugangazza ummeno hatta waliwo hadithi emu omubaka sallama yawma alqiyama abaddu tugenda kubeera mu kaseera kazibu tutuuse ku mbeera nga abantu bonna buli muntu akweganye yawma yafirru almar'u min akhi abantu bakudduse omukyala akudduse omwami akudduse omwana akudduse Allah subhanahu wa ta'ala atulaga omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti wankizo fi dunya ni yawma alqiyama abaddu bagende wa bannabbi abenjawulo tugende wa Adam alayhi salatu wassalam hadith li Muslim tumugambe nti ya Adam khalaqaka Allah subhanahu wa ta'ala yakutona n'omukono gwo gw'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yeke nyini nakufuwamu omwoyo tumulage enkizo ye tumugambe nti ama tara ma nahnu fi Adam alayhi salatu wassalam tulaba mbeera gye tulimu ama tashfa' lana inda rabbina tugenda kulolezaako mu maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala Adam alayhi salatu wassalam agenda tugamba nti inna Allaha ghadiba al-yawma ghadiban lam yadhghabu qablahu mithla wa la yadhghabu ba'dahu mithla Allah subhanahu wa ta'ala anyiza olunyiga lwatanyigangako era anyiza olunyiga lwatagenda kuddamu kunyiga sinza kwenganga Allah
Adam alayhi salatu wassalam atugambye nti idhhab ila Nuh, tugende wa Nuh alayhi salatu wassalam. Hadithi hiyo mpanvu, Nuh atugobe tugende mugende wa Ibrahim atugambye nti inni kadhibtu thalatha kadhiba, zinalimbe nimba satu simanyo ba Allah nansonyiwa. Mugende wa Musa alayhi salatu wassalam, tugende wa Musa atugambe mugende wa Isa, tugende wa Isa. Akhiran Isa agena tugamba nti idhhab ila Muhammad, mugende wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abaddu wonna yawm al-qiyama Allah tutadde mu baliro, abagagga, abavu, abakopi, bakabaka, bonna buli omu kitiibwa kye, bajjeno n'abatali, abakulembeze n'abatali, baamiru, bamufti, baimaamu, bamaamuma, baqaadhi, ffenna tudde mu maaso ga Allah tabaraka wa taala nga tetulina kitutaasa okujjako tunoonya atuweereza tuve mu mbeera gye tulimu. Omutaasa gwe tugenda okubeera naye agenda kuba mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagamba hadith omubaka sallama agenda ekifo kye tugamba nti maqama mahmuda, ekifo ekyo yawm al-qiyama omubaka Allah agenda kukimulaga, agenda wavunname ng'agenze kwegayirira Allah asonyiwe abantu b'omulembe guno. Bannabbi bonna tebannafuna lukusa kuwolereza abantu baabwe, omubaka sallama alufunye. Abantu bonna boga idhhab ila Muhammad, ffenna abantu tugende wa Muhammad. Bwe tunaatuuka omubaka agende maqama mahmuda, agende ku sujud, bagamba nti agenda kuteekawo ekyenkinga bw'akaaba amaziga. Njagala kulaga nti omuddu yenna awangadde ng'omubaka, awangadde obulamu bw'omubaka, abanga awangadde obulamu obusinga okubeera obulungi, era agenda kufuna obulungi mu buwangaazi obwo ng'awangadde ng'omubaka hatta fi dunya hatta yawma al-qiyama, ne ku qiyama. Omubaka agenda kuteekawo ekyenyi kye, avunnamye. Allah subhanahu wa ta'ala amugambe nti ya Muhammad irfa' rasak, situla omutwe gwo, ki kyogamba? Omubaka agenda gamba Allah nti ummati, Allah umma yange, Allah umma yange. Subhanallah, omubaka umma ye akaabira nze naawe nga bw'akaaba amaziga. Omubaka sallama naye ng'abazadde babatulaze ddeeri mu ayati ze twalabye. Omuzadde yadduse yawma yafirru al-mar'u min akhi wa ummihi wa abi yubassarunahum yawaddu al-mujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idhin bibani, nga mukwano gwe yegomba kuwaayo bakwoche, wa sa'ibatihi wa akhi. Omuntu atuuka gamba Allah nti waman fil ardi jami'an thumma yunji, Allah nkusaba kankuwa abantu bonna abali mu nsi, Allah obooche nzondeke. Subhanallah, omuweki obajjewa boogenda okuwa Allah tabaraka wa ta'ala. Naye waliwo atagenda kuvaamu ebbanga ly'onaamala ng'owangadde obulamu bw'edduniya nga bwe yalagira, ng'owangadde obulamu bw'edduniya ng'omubaka Muhammad sallama. Tofa kunenyezebwa kwa munenye, kabakuvuma empale eziri waggulu, kabakuvuma ebirevu, kabakuvuma ebikaaya, kabakuvuma amaalo, ogenze mu javazi n'oliisa engalo, sunna. Olid onywesa dde oliisa ddyo, sunna. Olid weebakanga omubaka bwe yalagira, sunna ozisaala, osiiba Olumande n'Olwokuna, abange tofiiriddwa, wangaala obulamu obufaanana bwe butyo, abange togenda kwejjusa yawma al-qiyama, ogenda kufuna obulungi. Allah subhanahu wa ta'ala akaseera kali omubaka ng'ali mu maaso ga Allah agenda mugamba nti min kulli alf, Muhammad nkukkiriza ku bantu 1,000 jaka abantu 999 abo bagenda kuyingira ekyoto kya Mungu. Wolerezayo omuntu omu ayingire omuliro, awingire jja naye Allah tabaraka wa ta'ala. Afwan, omubaka hadith endala egamba nti omubaka Muhammad sallama ne Adam alayhi salatu wassalam be bannabbi abagenda okuweebwa olukusa okuwolereza abantu yawma al-qiyama, naye abantu nabbi bagenda okuwolereza abange be abantu abawangaala obulamu bwabwe obw'edduniya nga bafaanana ng'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nero tuwangaalira mulembe ng'abaddu bafaanana basambi ba mipiira, asaza ekimemeya, mutwe alinga ensega, eno asaza ebiviiri, eno neero n'abireka ne bikula wano. Owulidde avuuka omusanga atambula abobinga ati alinga ayina ensanja bavu, gwe mulembe oguliko, asibye empale fulayi eriwo ne wansi mu bisambi, alaga nti wakabi, beekubye bitatu. Abaddu avuuka bawumudde ennyindo, bawumudde amatu, bawumudde ennimi. Subhanallah, abanga omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam tatulagirangako kuwangala bulamu bufaanana bwe butyo, obulamu obulungi. Omuddu gw'olabanga nti awangadde obulamu obulungi ng'agenda bufunamu mu kabbuli ye, kye bayita obulamu obulungi obufunamu mu kabbuli yo, obufunemu mu bbali yo, ate obufunemu ejja naye Allah tabaraka wa ta'ala. Awangadde obulamu obufaanana bwe butyo nga bulungi ye muddu agoberedde omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama, abanga abakkiriza
omubaka sallam hadith emu yagamba nti la yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min malihi wa waladihi omuddu tayinza kubeera mukkiriza wannamaddala betwasookeddeko abakkiriza Allah omubaka agamba toyinza kubeera mukkiriza wannamaddala hatta akuna ahabba ilayhi okutuusa omuddu ono watuukanga ndi mwagalwa nnyo gyali min malihi ng'oyagala omubaka n'okusinga bw'oyagala ssente zo min malihi okusinga bw'oyagala sente basahaba baziwayo Abubakari ba Umar ng'omubaka akomako bakome ma abqaita ya Umar ma abqaita Abubakari kikyo osigazeewo waka Allah wa rasul osigazayo Allah n'omubaka we la hawla wala quwwata illa billah yuhibbu Allah wa rasul bayagala Allah n'omubaka we nabbi n'agamba nti era toyinza kubeera mukkiriza wannamaddala okutuusa ng'oyagala nnyo omubaka nga omubaka mwagala nnyo gy'oli n'okusinga bw'oyagala abaana bo ddala mu butuufu abaana bo baagala okusinga bw'oyagala omubaka akabonero ako ng'oyagala okufuna ansa eyo toginoonya nnyo tomagamaga tunulira abaana bo bafaanana ani ogenda kumanya gwosinga okwagala ku baana bo n'omubaka abaagala omubaka okusinga abaana baabwe abanga abaana be bafaanana omubaka nerera abaana bali mu akademi za mipiira bali mu Proline Soccer Academy simaya Eagles simaya Kids League simaya Kid League simaya Gondiani Academy Football Academy beginning bichi bwebite ebifaanana bwebito naye ng'omwana afaanana bw'atyo tatulangako wansi kusoma ya Saruna ali mu akademi ya mupiira oyagala alabike nga babayita baba Soccer Stars subhanallah omwana we tamanyi bba uta uthau tamanyi ddwa yakwebaka tamanyi ddwa gy'osoma ng'ogenda emmanju tamanyi ddwa ng'olya tamanyi ddwa ng'omaze naye ali ku PlayStation PS5 PS4 latest simayani gitti simayani abaana we bulamu bwe bawangaliramu naye tebamanyi mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam aboluganda bakkiriza teri kyabbeeyi mu buwangazi bwa muntu awangala bulamu bulungi oba bw'oyita obulamu bulungi ng'omuntu agoberedde omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyekyayonoona obulamu bw'aba Abu Jahali okutuusa oba okutuuka okubeera nti bawangadde oba bagenda kusinkagana Allah tabaraka wa taala nga si musanyufu gye bali bawakanya omubaka Muhammad sallama hadith ayemu Allah subhanahu wa taala yagamba mu surati Nahli ng'eggwako bwe baserabidde oba Isra'i Nahli yagamba Allah subhanahu wa taala nti وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله الله سبحانه وتعالى مؤاي يقوم يتفنن يشوكنا بلا كيش أكالو أكالاكو كالينغا كاينة مليمبي يأتيها رزقها رغدا من كل مكان الله سبحانه وتعالى كغابيريدا ebyo kulya obugabirizi ebibala bichine bilalifana bwekyo naye ashahid kyenjagadde mu aya eyo Allah subhanahu wa ta'ala yagamba abantu abo nti fakafarat bi an'amillah bakafuwalira ekyengera kya Allah tabaraka wa ta'ala amanyi bagamba nti fakafarat bi an'amillah ekyengera kye bakafuwalira omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama ayogera ku Quraysh ba Abu Jahali n'abantu be era batuuka mu aya mu mugamba nti lasta mursala toli nabbi subhanallah ba Abu Jahali Allah subhanahu wa ta'ala mu ayda lagad wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah bo babuza nti ani yatonde eggulu n'ensi Abu Jahali nga bo babuza bagamba nti Allah newe batuuka ku mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne wankubadde bayina obushiriku bwe bakolanga ku Allah ate batuuka ku mbaka Muhammad sallama kafaru bihi bamuwakanya ne bamulwanyisa n'embeera endala efaanana bwetu Allah subhanahu wa ta'ala n'abagoba mu kusaasira kwe abayahudi n'abanaswara omubaka we yasemuka n'agenda e Madina be yasangayo abayahudi n'abanaswara abeeyita abagolozi ba Isa abeeyita abagolozi ba Musa bwe yatuuka e Madina yabasangayo naye kyabajja mu kusaasira kwa Allah ghairi maghdubi alaihim wala ddaalina bakkiriza Allah bakkiriza Musa bakkiriza Isa naye omubaka bwe yajja we bali bagamba nti nedda toli nabbi ne bawakanya omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah subhanahu wa ta'ala n'abagwa mu kusaasira kwe Allah subhanahu wa ta'ala n'abakolimira n'embeera endala efaanana bwe ne babeera mu baabula n'embeera endala efaanana bwetu naye kyabuluganda abakkiriza olaba nti bawangadde obulamu obulinganga obw'eddiini balinga abategedde Allah naye olw'okubeera nti tebakkiriza mubaka Muhammad sallallahu afwan Allah subhanahu wa ta'ala n'agaana
eddiini yaabwe n'agaana obukkiriza bwabwe n'agaana enzikiriza yaabwe ne bakyabooluganda bakkiriza kye bayita obulamu obulungi. Omuntu yenna gw'olabanga nti weyawangadde obulamu obulungi ye muddu yenna gw'olabanga akkiriza omubaka n'ava ku ky'okumukkiriza tugenda ku kyokubiri ku ky'omubaka yennyini abange n'agoberera omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama abange okugoberera omubaka Muhammad sallallahu obulamu obwo bulimu baraka. Omuntu agoberedde omubaka Muhammad sallama obulamu obwo bulimu baraka. Bw'onaaba obugoberedde ne weekwata ku nkola ze abange ogenda kuwangaala obulamu obusinga okubeera obulungi. Ddera ebizibu bye tulina mu umma abaddu okubeera nga bafunye ebirwadde bitategeerekeka, abaddu bafunye obuzibu mu bufumbo, abaddu bafunye obuzibu mu bizinesi zaabwe, abaddu okubeera nga bakhalafa baawukanye ku njigiriza n'enkola y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala bwe yali atulungamya empangala gye tubeera tuwangala mu dduniya muno yagamba nti wama ataakum ar-rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti wama ataakum ar-rasul omubaka kyabeera abalagidde. Aya yina ensonga gyeriko waggulu waayo naye abamanyi bahatafasiri baga nti ebuno obuwangazi bw'omukkiriza ma ataakum rasul ma jaa bikum rasul fakhudhuhu. Omubaka kyonna kyabeera abaleetedde, omubaka kyonna kyabeera abalagidde. Ma amarakum omubaka kyabeera abalagidde abange mukiteeke mu nkola. Wama nahakum anhu fantahu ate omubaka kyabeera abaziyizza abange tukyewale tuti Allah subhanahu wa ta'ala inna Allaha shadidul iqab. Mu hadithim ya Aba Hurayra radiyallahu anhu agamba sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith muttafaqun alayhi agamba nawli omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Kyonna ekibeera kibalagiddwa jaa fil Qur'an aw fil ahadith ekizze mu Qur'ani oba kizze mu ahadith z'omubaka sallallahu yagamba fa'tu minhu mastata'tum. Kyonna ekibeera kibalagiddwa abange Allah kyabalagidde n'omubaka we abange kikole n'obusobozi bwo weemaleyo mu kukikola n'amaanyi go gonna. Wama nahaytukum anhu ate ekibeera kibaziiziddwa fajitanibuhu mubeerenga mukyewala. Nabbi n'agamba nti innama ahlaka alladhina min qablikum mazima ddala baazikirira abaatusooka emirembe egyasooka ng'ebimu byabazikiriza kathratu masailihim ekyasinga obbazikiriza kubuuzabuuza ebibuuzo bitategeerekeka. N'ensonga gye mbadde nsongola kwagala mu hadithi eyo nabbi n'agamba nti wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim n'ekyazikiriza emirembe egyasooka abaddu abali balabikanga abawangadde obulamu obulungi Namurud n'abantu bye, Firawuna n'abantu be, n'abantu emirembe gyonna egizze gifaanana bwe gityo Aba Jahali Firawuna hadhihi al-umma n'abantu abaali bamugoberera abaazikira mutwalo e Badiri Uhudi n'entalo endala ezifaanana bwe zityo. Ekyabazikiriza ikhtilafuhum ala anbiyaihim okubeera nti baayawukana ku bannabbi baabwe. Nabbi mu hadithi yatulaga nti byebimu ebizikiriza omuntu ne bwe kityo atayagala kuzikira mu buwangazi okuzikirira mu buwangazi bw'edduniya muno tuwangalyamu abange tamassaka weekwate ku nkola n'enjigiriza y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama ogenda kuwangala obulamu obusinga okubeera obulungi. Abanga obulamu obulungi eri omukkiriza bwe buliwa gwe musomo gwaffe gwe tuli mu kutunulira tutunulidde nti ebimu ebifuula obulamu obuwangaazi obulungi omuntu bwawangadde omuddu okuwangaala ng'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama bwe yawangaala. Toyina kyogenda kukola mu dduniya muno okuggyako nga kiriko enjigiriza y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kufumbiza baana abange waliwo enjigiriza kyobola leero abavudde ku nkola y'omubaka mu kufumbiza abaana mumanyi gye bali bakomawo dda ku lujja owulidde kuva ku njigiriza n'enkola ya mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abaddu bakola embaga nga za bukadde ne bapangisa hoteeri namba speak resort namba embaga n'atuuka noga mwenna abajja mu mbaga muteekeddwa okujja nga dress code white, muteekeddwa okubeera nga mwambadde white. Embaga egenda okugwa nti yabadde yakawumbi buwumbi busatu buwumbi bubiri bukadde bitaano bukadde bisatu. Omuwala oyo gwe batutte lwakuba nti embaga eno tebadde ku sunna ebaddeko endongo. Abakyala mutabarrijaat balyooko beejaajamizza bambadde ennyambala etali nungi esimisa Allah tabaraka wa ta'ala. Kubaddeko omwenge embaga z'abasiraamu kuliko kasuze katya sinjigiriza ya mbaka. Era ogenda okulaba omuwala gyali mu bufumbo talinayo mirembe. Lwaki?
obuwangazi buno bwalinamu bufumbo tebulimu baraka bava ku nkola n'enjigiriza y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam abanga omuntu yenna man arada an ya'ish omuntu yenna yagala okuwangala mu bulamu hayatan tayyiba abanga enkulamira weekwate ku nkola n'enjigiriza y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam teriyo kalungi mu birungi kagenda kuwangaza bulamu bulungi mu dunia muno okujjako ng'omubaka yakakulaga era teriyo kabi kagenda kwonoona buwangazi obwa dunia kubeera nti obulamu bugenda kubeera bukambwe bugenda kubeera bukalubo okujjako ng'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nako yakakwewaza abooluganda abakkiriza twekwate ku njigiriza n'enkola y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam basahaba beekwata ku nkola ye ne beekwata ku njigiriza ye Allah subhanahu wa ta'ala n'abateera baraka mu buwangazi bwabwe Allah subhanahu wa ta'ala agira ko as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar abasooka abasenguka ne bagenda e Madina n'ababataasa ababasooka mu bukkiriza muno Allah yagamba nti walladhina ittaba'uuhum bi ihsani n'abo banaabagoberera amakulu ne beekwata ku nkola eyo bali beekwata ku nkola y'omubaka Muhammad sallama abasenguka okuva e Madina ne be baasanga e Makka beekwata ku nyigiriza y'omubaka Muhammad sallama bwe beekwata ku ekyo Allah subhanahu wa ta'ala nti walladhina ittaba'uuhum n'abo abanawangala obulamu bwabwe obw'edduniya buno nga beekutte ku nkola y'abali abalongoofu abaagobera omubaka gye beekwatako Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti agenda kukusiima radiyallahu anhum wa radu anhum dhalika liman khashiya rabba Allah subhanahu wa ta'ala awonna ezo ayati Allah atulaga mbeera z'abakkiriza buwangazi bw'abakkiriza abange tuteekeddwa okuwangaala ng'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yawangaala weebake ng'omubaka Muhammad sallama sunna dira amajinni gatawaanya abantu abaana bameketa amannyo n'omusanga avudde mu buliri naggulawo oluggi lw'omuddayiningi naggulawo olw'omuddiiro n'alemerwa okuggulawo olwa geeti okufuluma naye nga shayatini zimutawaanya abaana tebebaka mu sunna ningo Muhammad sallama yatulagira nti omuntu weebaka otya adhikariza okumakya n'ez'olweggulo subhanallah oyinza otya okuwangaala obulamu obutali wa mbaka obujjudde okusembereza obukumi wa Allah tabaraka wa ta'ala tuli omubaka musallama bwasomesa omukkiriza bwawangaala obulamu bwe ku makya bw'ozuukuka omubaka n'agamba nti sooka weebaze Allah mugambe nti alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur weebaziza Allah tabaraka wa ta'ala bw'omalirizaawo obulamu omukkiriza abutandika na swala ya subuhi awo wonna akulaga butya bw'owangaala obulamu bwe bulamu obulungi dira abaddu bangi alabibwanga abawangaala obulamu obulungi naye ng'obulamu bwamwe tebulimu swala obulamu bwamwe tebulimu adhikaari tebulimu kujjukira Allah tabaraka wa ta'ala naye omukkiriza obulamu bwo bwonna omubaka bwonna yabudizayininga n'atuwa eddwa ng'ozuukuse kugobera mubaka musallama bwe bulamu obulungi n'atuwa eddwa ng'ozuukuse n'atuwa eddwa ogenze mu kinaabiro okufuna wudhu n'atuwa eddwa ng'ovuddeyo n'atuwa eddwa ng'osiibula abantu b'ova ewaka n'atuwa eddwa ng'olinnya ekyebagalwa olinnya emmotoka alhamdulillahi alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu mukrinin mpaka eddwa eyo gyekoma n'atuwa eddwa omubaka sallama ng'otuuse mu kifo obwonna buwangazi bwa mukkiriza oli ku pikipiki yo otuuse mu kifo ekipya gy'olaga gamba nti a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq ani akwagadde okusinga oyo otuuse mu kifo ekipya ky'otamanyi oba ky'omanyi naye nga si gyowangalira omubaka laga nti bw'onaatuuka onoogamba nti a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa ekigambo ekyo n'okyogera emirundi esatu nga wakatuuka mu kifo gy'ogenze oba mu safari oba nsi gy'ogenzeemu Allah subhanahu wa ta'ala agenda kukutaasa ebizibu byonna eby'ensi eyo oba eby'ekifo ekyo ky'ogenzeemu awo nno omubaka ali mu kkulera butya bw'owangaala omubaka n'atuyigiriza bigambo ki by'osoma ng'oyingira mu katale eddwa weeri n'atuyigiriza bigambo ki by'oyogera ng'okomewo waka omukyalo okwaniriza bba omwami ono ebigambo by'oyogera ng'otuuse ewaka ebigambo by'oyogera ng'ogenda kwebaka ebigambo by'oyogera ng'ogenda kulya ebigambo by'oyogera ng'oyambala ebigambo by'oyogera ng'ojjamu engoye subhanallah bulamu ki obusinga obw'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne bakisha abaluganda abakkiriza obulamu obuyitibwa obulungi eri omukkiriza mu duniya muno kwe kuwangaala ekisookera ddala okkiriza Allah kkiriza omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ogenda kuba owangadde obulamu obulungi tetukoma kumukkiriza bukkiriza nga bw'olaba bano abali mu mataali owulidde omubaka bamukomya mu mataali la ilaha illallah muhammadu rasulullah kumuzike omubaka si wakuzikira mu mataali abanga omubaka wakumukkiriza kumugoberera kumugondera
kwewala byeyaziiza kussa mu nkola byeyalagira bwe bulamu obusinga okubeera obulungi eri nannyinibo. Twekwate ku njigiriza n'enkola y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ebitono nnyo bye tusobodde okwogera ku mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye bingi bye tujja okulaba mu misomo gyaffe egijja abanga omubaka abeere first priority mu buwangaazi bwo n'okusinga mukyalawo n'okusinga bw'oyagala abaana bo. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu yajje wali omubaka n'amugamba nti ya Rasulallah innaka ahabbu ilayya, omubaka oli mwagalwa nnyo gye ndi, nkwagala nnyo okusinga byonna ebiri mu nsi muno ng'oggyeko omwoyo gwange. N'amugamba nti Umar tonnaba kubeera mukkiriza hatta akuna ahabba ilayka, okutuusa wembeera nga ndi mwagalwa nnyo gy'oli min nafsika, n'okusinga omwoyo gwo. Wallahi Umar n'akyusa statement y'essaawa ezo zennyini n'amugamba nti ya Rasulallah, owange omubaka wa Allah oli mwagalwa nnyo gye ndi okusinga byonna bye njagala mu nsi muno, oba okusinga byonna ebiri mu nsi muno n'okusinga bwe njagala omwoyo gwange. Omubaka n'amugamba nti al-aana ya Umar otuuse kubukkiriza. Kati awo bwe bukkiriza bwennyini obwo ne tukyaba oluganda abakkiriza abange tukabidde abasambi b'emipiira tebatukabidde, bakabidde Maniyu, abaddu bakabidde Arsenal, abaddu bakabidde Liverpool, abaddu bakabidde abasambi abakubi b'emipiira. Abawala bakazi battu bannyinaffe omusanga ali ku TV buno busopo obuliko ng'akaaba amaziga naye ng'ekimukaabya omuzannyi we bamukubye essasi, ekimukaabya waliwo abadde beendako omunaakyawa ku munne kazannyo ke badde balaba kyekimukaabya amaziga firimu tewedde nga wabadde asuubira eggwe naye ng'akakasa biri bye bazannya bamulimba, biri bazannya bizannye byakaseera bapanga bipange naye n'akaaba amaziga gatayinza kkaabira mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basahaba ge bamukaabira, omuddu n'agamba nti omubaka baamukuba omutwalo Uhudi, omuddu n'atakaaba amaziga. Omuddu n'agamba nti omubaka sallallahu embeera bweti ne bweti yamutuukako ng'alwadde, omuddu n'atakaaba amaziga. Ne tukaabira abasambi b'emipiira abaatatukaabira, abazannyi ba firimu n'abalala abafaanana bwe batyo. Jjukira omubaka sallama agenda kubeera ku siraata yawma alqiyama nga yagenda okusooka ogiyita kadde sayidi eri, alaba abantu ba umma ye nga bajja bayitako naye nga bw'alaagirira Allah amugamba Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim. Allah nkusaba yanguyiza abantu ba umma yange bayiteko, Allah yanguyiza Kamadi wuuyo ajja, Allah manguyiza ayiteko, Busuula wuuyo, Budala, Zulufa, Khadija, Baabo Allah wuuyo ajja, Farida wuuyo ajja, mwanguyiza ayite ku siraata. La hawla wala quwwata illa billah. Naye ng'omubaka gwagenda okkaabira amaziga agayite ku siraata ng'omuddu oyo awulira ensonyi okufaanana omubaka, awulira ensonyi okugamba nti sallallahu alaihi wasallama, awulira ensonyi okugamba nti nabbi we Muhammad, awulira ensonyi okwambala jiribaabu, awulira ensonyi okusoma Qur'ani nga bamuwulira, okusoma adhikaari nga bamuwulira, awulira ensonyi okumwa identifyinga mwakedi mwakolera nti musiraamu n'embeera endala efaana bwetyo. Abange buba buswavu bunyoomofu okubeera nti oswala okufaanana omubaka musallama naye n'otaswala kufaanana abayaga, bayimbi, bali babisiyaga, bazannyi ba firimu ez'obwonoonefu n'embeera endala efaana bwetyo. Abasambi b'omupiira banywi banguuli babeera mu mabaala benze kwono n'afulumira mu mawulire, naye omuddu n'atabaamu nsonyi kwambala kijoozi kya ttiimu ye nga kuliko erinnya ly'omusambi w'omupiira emabega, naye ng'omusambi w'omupiira erinnya eriri ku ssaati ye yafulumidde mu mawulire ng'alina mu bbaala mwe yagenze n'akola obwenzi mu ttooyi n'ababadde basaavinga omwenge mu bbaala, naye omuddu ng'akakasa ye musambi we. Subhanallah, obulamu obukyafu obufaanana bwe butyo. Naye ng'omubaka Muhammad sallama akuswaza. Abooluganda abakkiriza twekwate ku njigiriza n'enkola y'omubaka Muhammad sallama mu muli okwesiima. Allah agenda kuteeka baraka mu baana bammwe abazadde, abaana mwe kasaba n'ategeera omubaka ne bamugoberera. Abasuubuzi muddeeyo musuubule ng'omubaka Muhammad sallama bwe yalagira albayaani bilkhiyaari. Omubaka alaamira abasuubuzi, abasuubuligana ababiri, ono alina kyatunda, ono alina kyagula. Allah yagamba, nabbi yagamba nti fa in sadaqa wa bayyana, bwe babeera ab'amazima mu kutunda kwabwe. Nannyonnyola akamoga akali ku mmotoka gy'atunda, baganda baffe abatunda, simanya ku payini, simanya wabatunda amotoka, muti Allah tabaraka wa taala, beera wa mazima, bayyana, nnyonnyola ekintu kino ky'otunda nti erina akamogo bwe kati ne bwe kati, agule ng'akimanyi. Nabbi yagamba fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima,
Allah subhanahu wa ta'ala ateeka baraka mu busuubuzi waabwe naye wa in khatama wa kadhaba naye bwe batirira ne balimba mu kusuubula kwabwe Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti ombaka yagamba hadithi nti muhiqat barakatu fi bai'ihima Allah subhanahu wa ta'ala jamu baraka n'embeera endala efaana bwetu abange obulamu bwaffe bonna omubaka yabunnyonnyola obulamu bwaffe bonna ddayo osome ahadith toyina kyogenda kwebuuza mu ddiini nti kino mbaka yagamba atya ngombaka teyatuwa ansa wallahi tekiriyo kuziika kiki kyoyinza okwogerako mu ddiini nabo kyabaluganda abakkiriza abange tubeere abakkiriza abannamaddala tuleme kubeeramu abo Allah be yagamba nti fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum Allah yagamba nti mazima ddala abaddu tetuyinza kubeera bakkiriza bannamaddala okutuusa nga tweramuzisizzaako omubaka obuwangaazi bwaffe nga tuwangadde ng'omubaka bwe yawangaala oba ng'omubaka bwe yalagira mwana wattu awo nno tugenda kubeera abakkiriza abannamaddala wa illa tetugenda kubeera abakkiriza bannamaddala ebbanga lye tunaamala nga tetuwangadde ng'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama bwe yawangaala tuwangaale ng'omubaka bwe yawangaala ng'omubaka bwe yalagira lya ng'omubaka bwe yalya yambala ng'omubaka bwe yayambala abooluganda abakkiriza Allah subhanahu wa ta'ala aya etumalira kyeyatugamba nti omubaka oyo gye tuli huswatun hasana kifaananyi ekisinga okubeera ekyebbeeyi naye Allah yagamba nti liman kaana yaruju liqaa rabbihi eri omuntu yenna asuubira okusinkagana Allah tabaraka wa taala asuubira okuwangaala obulamu bw'edduniya buno eno naye ng'amanyi agenda buvamu asinkagane Allah yatugamba nti ekifaananyi kye mulina ekisinga okubeera ekirungi abange maapu gye mulina ekisinga okubeera ennungi abange kampaasi yammwe kituume kyonna kyoyagala menu gye mulina kwe mulina okujja instructions kwe mulina okuwangaala nga mutunuulidde yagamba nti fi rasulillah mu mubaka wa Allah omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama abakhalafa abava ku nkola ye wallahi bagenda kwejjusa fi dunya bagenda kwejjusa yawma alqiyama nsembyayo qissa y'omuvubuka omu yawangala ku mulembe gw'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam gwe bayita Utbat ibn Abi Mu'ayb omuvubuka ono yayina bakwano be qissa eyo twagikoonako koolala naye omuvubuka ono ng'ayagala okusiramuka okulaga significance obukulu bw'okugobera omubaka Muhammad sallam buwangaazi bwaffe omuvubuka ono ng'ayagala okusiramuka naye nga bakwano be yasuddu an dhalika bamulemesa olw'ebigambo obanga bangi muffe nga bula tulemeddwa okukola eddiini olw'emikwano otya okuvuma ekirevu otya okkendeeza engoye lw'emikwano gyo otya okukugamba nti oyambala ekikaaya bajja nga tokyadizayininga kati naawe okoze Dubai eyo n'ovayo ng'ofaanana bwotyo kati naawe obaddeyo bwotyo mu diaspora naye ebyo okyabyambalira eno etubyambala tuli eri e Uganda n'okwatibwa ensonyi funa ekyokuyiga mu kisa eno omuvubuka ono bakwano be bakwata ekkubo bavaawo babaako gye balaga bwe bakwata ekkubo ne bagenda omuvubuka ono n'akozesa advantage eyo n'ajja ew'omubaka n'asiramuka bw'asiramuka omubaka n'asanyuka basahaba bamusanyukidde batandisa awo okuyiga eddiini n'embeera endala efaanana bwetyo bakwano be ne bakomawo akabanga nga katambudde bwe badda balina obulawo bwe baamuleetera batuukira waabwe maama w'omuvubuka ono omukyala mushirika yali aganye okukkiriza Allah n'agamba nti mutabaani wange abange yayonoonese wenjogerera ali min ashaabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ali mu basahaba ba Muhammadi bane bamugamba nti Utuba gwe tumanyi abange la yumkin tekisoboka tayinza kubeera mu basiramuse tayinza kukkiriza Muhammad kwe kitubadde twogera ku Muhammad naye nga akimanyi nabaga nti katugendeyo tulabe ne bagenda nga banoonya batatabba bamusanga ali ezimu afuluma mu ntula z'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe baatuukawo ne bamufuna ne bamugamba nti Utuba tulina ebigambo bye twawulidde naye twagala otubuulire obutuufu bw'ebigambo ebyo n'ababuuza nti bigambo ki naga nti twawulidde wasiramuse ate era bwe tukulaba olinga ava eri mu basajja ba Muhammadi mbeera ki eyakutuuseeko Utuba n'asirika ne baddamu ne bamubuuza ogwokubiri n'asirika ne bamubuuza ogwokusatu la hawla wala quwwata illa billah omuvubuka ono n'agamba nti nze sinnaba kusiramukako
neyegaana omubaka Muhammad neyegaana Allah tabaraka wa taala n'omubaka Muhammad sallama olw'amikwano gye gy'ayina. Nze sinnaba kusiramukako omuvubuka ono bw'agaana omubaka bw'agaana Allah n'omubaka we alutazza avudde mu ddiini bakonayo ne bamugamba nti katulina kye twagala otukolere okukakasa obutuufu bw'ebigambo byogera nti ddala tonnaba kusiramuka twagala ogenda owandulye Muhammad amalusu mu kyenyi kye. La hawla wala quwata illa billah. Yaliga mpandulidde yaliga kuwandulidde yaliga wandulidde ummeeno n'atagawandulira ekyenyi ekisinga okubeera ekyebbeeyi ku mwaliyo gw'edduniya kuno n'atagawandulira khairu khalqillah ekitonde ekisinga okubeera ekyomuwendo maaso ga Allah. Omuvuka ono bw'atyo zayyana lahu shaitan bw'etyo shaitaani neemuwundira fi'lan n'akwata ekkubo n'agenda ewali omubaka. Yo omubaka amwaniriza ng'omusiraamu wa bulijjo omusiraamu w'omupya kaweefu bali mu kusoma ddiini. Omuvubuka ono n'awandulira omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama amalusu. La hawla wala quwata illa billah. Nabbi n'atulira omuvubuka ono n'asirika n'ajja ekitambaala kye neyeesiimuula. Omuvubuka n'atambula bwe yamala okukola ekyo n'atambula n'afuluma. Nabbi agenda omugobereza amaaso nga mikwano gye giri emishiriku gimulinze wabweru. Yamanya nti yembeera eyo alutazza avudde mu ddiini ne bamukubira emizira nti otuba twategedde toyinza kusiramuka ebyo bya kisiru toyinza kukkiriza bidiini diini bitategedde toyinza. Ne bamuwaga. Wallahi omubaka n'awulira nga anakuwadde omuvubuka ono tategedde kyakoze buzito bwakyo. Allah subhanahu wa ta'ala ku arushi ye n'atuma Jibril alayhi salatu wassalam n'aleetera omubaka Muhammad sallama aya eri mu surati Al-A'raf. Bwe basera Al-A'raf aya egamba nti wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi. Waliwo akaseera omulyaza amaanyi oyo amakulu aya eno ngedda ku musajja oyo w'omuvubuka eyalutadda ti wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi. Waliwo akaseera kajja mu maaso awo Muhammad tonakuwala. Akaseera kajja omulyaza amaanyi oyo kagenda okuluma ku nnweze ku tipusi z'engalo ze agambe nti ya laitani takhattuma ar-rasuli sabila. Singa nagoberera omubaka neyawukana ku mubaka. Olabye obukulu bw'okubeera omubaka. Omuddu agenda kwejjusa yawma al-qiyama ya laitani takhattuma ar-rasuli sabila. Omuddu agambe nti ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Singa omuddu oyo saamufuula mukwano gwange. Singa abantu bano abannemesezza sunna saabafuula bakwano bange. Singa abantu bano abannemesezza okwambala jiribaabu saabafuula bakwano bange. Ya laitani lam attakhidh fulanan qalila laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani. Banzija kukujjukizibwa banzija ku nkola n'enyigiza y'omubaka Muhammad sallama banzija ku Qur'an banteekamu olunsonyinsonyi okukwatibwa ensonyi eddiini naye ate ku mazambi tetwakwatibwanga ensonyi. Abaddu abavubuka bangi basanga banywa bonna enjaga bwe beesenderasendera abawala bebendako n'embeera endala ey'obwononefu efaanana bwetyo naye nga mwana wattu bwe batuuka ku sunna z'omubaka Muhammad sallama bakwatibwa ensonyi baswala n'embeera endala efaanana bwetyo. Abange aya eno ebuna okuva eri omuvubuka oli la'natullahi alayhi. Omuvubuka oyo bw'omuvaako eyalutadda n'akola ekikolo ekifaanana bwe kityo bakwanayo ne bamusuuza eddiini era ebuna nali muntu yenna ayawukanye ku njigiriza n'enkola y'omubaka Muhammad sallama wallahi tagenda kuwona muliro gwa Allah tabaraka wa ta'ala. Abanga obulamu obulungi eri omukkiriza bw'oteekeddwa okuwangaya mu dduniya bwe buliwa. Abange kkiriza goberera gondera omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Omuvubuka ono agenda kwejjusa Allah subhanahu wa ta'ala bino abitulaga mu Qur'an agenda ya laitani lam attakhidh fulan qalila laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani. N'ebigambo ebirala efaanana bwetyo ebiraga okwejjusa kwagenda okwejjusa n'embeera endala efaanana bwetyo. Namusha buluganda abakkiriza abange obulamu obulungi eri omukkiriza yamudda okugobera omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tufeeyo nnyo twefeeko tumugoberere tumugondere. Sunna ekalubye gy'oli tojeeja sunna. Bwebanga sunna ekyakalubye gy'oli saba Allah gikugondeze. Abange tovuma sunna tovuma sunna. Bw'ovuma sunna oba ovumye omubaka musallama bw'ovuma omubaka musallama oba ovumye Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti waman yuti'illah
ومن يطع الرسول فقد أطاع الله وموتي النبي أقول بك مسلمة أبا أقول دي الله تبارك وتعالى أما كل بوجمر بك مسلمة وبوجمر دي الله تبارك وتعالى بوفوم بك مسلمة وبوفومي الله تبارك وتعالى nembere nalefana bwetu abanga buluganda bakkiriza tugoberere mu ddiini tetuwongeramu tukome ku ebyo mbaka Muhammad sallama mbaka yatugamba nti ate mu kumugoberera oba mu kumukkiriza ate tetusukke ekkomo tetusukke ekkomo nga bwola abagolezi ba Isa bwe basukka ekkomo ne bajja Isa ku levo y'okubeera nti nabbi ne bamuteeka ku levo y'okubeera nti bamuyita Katonda oba mwana wa Katonda n'embeera endala efaana bwetyo nabbi yagamba nti inni Abdullah nze ndi muddu waani wa Allah tabaraka wa taala era ndi mubaka waani wa Allah tabaraka wa taala omubaka atwewaza ate okusukka ekkomo owulidde n'atwewaza okusukka ekkomo mu ddiini komo mbaka we yakkomya tosukkawo nabbi mu hadithi emu yakuluga yagamba teri muntu yenna asukka kkomo mu ddiini muno okuggyako nga awangulwa etusobola muwangula tukitegedde bufunze ombaka mu hadithi n'agamba nti omuntu yenna annimbisa ng'agenderedde owulidde annimbisa ng'agenderedde falyatabawa maq'adahu min annar omuntu oyo alimbisa omubaka ng'agenderedde omubaka yagamba nti weeteekereteekera akatebe ke mu muliro nebakityo omubaka tumukkirize tumugondere era tusse mu nkola bye yatulagira n'okuwala bye yagaana embeera efaana bwe tujja kuba tumukkiriza tujja kuba tuwangadde obulamu obusinga okubeera obulungi naye ate tetumulimbisa ate tetusukka ekkomo bwe yatukomya mu ddiini ne biidhnillahi tabaraka wa taala omusomo gwaffe obulamu obulungi obweyagaza obulamu obulungi eri omukkiriza mu dduniya abange bwe buliwa ensonga gye tulabye leero gye tumaliriza nayo ekola obulamu obulungi omuddu yenna okukkiriza omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yenna gw'olabanga ng'ali ku sunna abanga oyo alina obulamu obulungi gw'olabanga ali ku bidaa abanga awangadde obulamu obukyasinza okubeera obubi gw'olaba akaafuwalidde omubaka amuwakanyizza awangadde obulamu obukyasinza okubeera obubi era fil akhirati min al khasirin ku akhira agenda kubeera mu bantu abasaliddwa abagenda okwejjusa nga wa anna lahu dhikra tujja kutandikirawo biidhnillahi tabaraka wa taala subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayhi biidhnillah darusu yaffe eno ku tawba da'wa Uganda gwe mukutu gwaffe kwe tusomera omusomo guno kwokka tawba da'wa Uganda kwe tusomera omusomo guno era tugenda kubeeranga nagwo buli sande akadde akafaanana bwe kati tubakubiriza okukubiriza abalala nammwe mwennyini okubeera nga tujjumbira okwejjukanya eddiini yaffe eno abange kwejjukanya buli kaseera kwejjukanya wakati waffe kulamirigana kyonna kye bakonyeeko nga obadde okikola asikulumba tokitwala mu mutima mubi oba oliawo Allah subhanahu wa ta'ala ayinza okuba alina byanjogeza akujjukize obanga nange alina byanjogeza nange nejjukize neekuwe mu kifuba ffenna tulina obukendeevu eri Allah tabaraka wa ta'ala naye tabbu kufiira ku bukendeevu obwo nabwe kityo twekuumire ku mukutu gwaffe guno ogwa tawba da'wa Uganda abali mu banja abakyajja biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tusaba Allah guteekemu baraka ne baganda baffe bonna abali emabega wa kamera abali ku mikutu gyaffe egy'enjawulo baadimi ab'enjawulo tusaba Allah tabaraka wa ta'ala abawo bulungi omusomo gwaffe guno tuganye nti buli sande gugenda kubeera nga akakadde akafaanana bwe kati n'emisemo emirala tujja kubanga tugiraba subhanaka allahumma n'akatalekeka mukama wange era akanzijukizza abateekamu ssente mu nsonga eno balina enjogera egamba Sebuseka Abdurrahman buteeka ssente woolaba naye kye bayita okuteeka ssente woolaba kyekino kyennyini kyokoze ozitadde woolaba wallahi tofiiriddwa yenna atadde ssente mu ddaawa wallahi tofiiriddwa era ogenda zisangayo mu maaso g'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala bagana ffe oluusi obawulira nti waliwo embeera y'akaddata sindikamuko tofaayo kuzooyina mu kuwaayo Allah teyatuwa kigero nti ziteekeddwa kuba zino buli omu aweeyo liyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati waman qudira alayhi rizquhu falyunfiqu mimma ataahu Allah konna kowaayo waman ya'mal mithqala dharratin khayra yara kowaddeyo akatono ojja kasangayo kyowaddeyo mu bungi era nakyo ojja kisangayo abaddu bangi tubalaye ku nsonga ya pikipiki
n'ensonga endala nnyingi, ensonga z'essimu ze tukozesa eno yennyini gye mundabirako n'ebirala ebifaanana bwe bityo nabwe kitutemukoowa naye nga tusaba Allah tabaraka wa taala abatwagalire magana afe abali Dubai, abali Kuwait, Omani, abali Saudi mugumiikirize nga musaba Allah abateere baraka mu kasente kammwe ke mukola naye mukateeke we mutagenda kwejjusiza. Naam, mukateeke mutagenda kwejjusiza sebo seeka ensi ezo watera okubeerayo ebivvulu. Abayaaye ne bava kuno abayaga abayimbi ogenda bwa nti bali Dubai, Burj Khalifa, simaya gundi Bebekulu, simaya gundi omuyaga bwati agenda bacha musaayi. Mune Uganda togenda mu bintu bifaanana bwe bityo, togenda mu bivvulu bifaanana bwe bityo, toyonoona ssente zo. Embeera gye waleka Uganda ogimanyi n'embeera gy'olimu ogimanyi. Maaso awo tujja kufunayo omusomo ogugamba nti lwaki baganda baffe bangi abagenzi eweeru okukola ssente badda banjala ngalo. Lwaki olusi tebeeramu baraka naye olusi kuwangala omuntu nga tali ku ddiini oba kuwangala ng'anyiza Allah tabaraka wa taala n'okussamu ssente mu bintu bitategeeka. Tuziteeke mu da'wa etawuba da'wa Uganda biidhnillah ojja kufunamu obulungi bungi fi dunya wal akhira. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.